Abalungi yonna gye musinzidde okubeera nga munegaseeko, amanya n'eddoboozi nze Muteesa Asila Abdulazizi. Abantu abasinga obungi gwe bayita omugagga binnyonkondo bifeekeera naggwa dda, amannya mangi ge bampita, era sisobola kugaana amannya ago kubanga sente zo nzirina. Omuvubuka ali eyampuliriza ku lunaku olwaleero, njagala mbe nga nkuwa amagezi osobole okubeera nga owa ekitiibwa obudde, kubanga essaawa eyitambulamu bwo eba egenze, eba tesobola kudda mabega. Ebigambo bino nzija ntya okubeera nga mbikugamba? Abantu abasinga obungi baali bammanyi ng'omuntu eyali omufunampola, eyali akeera okunoonya ekikumi kikumi, kubanga n'omulimu gwe nali nkola si gwe guli awo nti gwali gwa maanyi nnyo. Nze omulimu gwe nali nkola, nali nkolera Ntebe nga nvuga special, naye nina abantu be nafunanga be nali nvuga, be nali nzijanga Entebe nga mbatwala mu bitundu eby'enjawulo. Omulimu guno nagukolera emyaka mingi egisukka mu myaka 7, naye waliwo olunaku lumu nafuna bakasitoma ba mirundi 3 nga bonna mbajja ku kisaawe ky'Entebe nga mbatwala mu kifo kye kimu. Nabatwalanga eyo gye bayita Emunyonyo ku roundabout. Twatuukanga Emunyonyo ku roundabout, bakasitoma bange bano baŋŋamba nga nsobole okubeera nga mbongerayo. Twayitanga ku lusaalu ne tusobola okubeera nga tugenda mu kifo ekyali ekimu. Ekifo ekyo waliwo ennyumba eyali enkadde we natwalanga abantu bano. Ennyumba eno ng'eringanga kifulukwa, abantu abasinga obungi nga basobola okugamba nti yalinganga tempo. Nabatwalanga abantu bano ne batuukawo ne bayingira munda ne bamala ne bavaamu ne badda mu mmotoka ne bamala ne baŋŋamba ne mbaako ekifo ekya gye mbatwala. Ekintu kino nakikolera ebbanga ddene nga bakasitoma abasinga obungi bonna ndaba mbatwala mu kifo kino, abaana ba kadaama, abavubuka basekadaama n'abantu abalala abakola emirimu egy'enjawulo. Twasobola okubeera nga aba bakasitoma benfuna nga mbatwala nnyo mu kifo ekyo. Ennyumba eno gye nabatwalangamu nga batuukamu ne bamala ne bavaamu ne badda mu special yange, nimala nimbongerayo mu bifo ebirala. Saakifaako nnyo, naye olunaku olumu nali ku kisaawe, waliwo omuwala mwatikirivu nnyo era ku mitimbagano abasinga obungi bamumanyi, sigenda mwatula mannya. Yankubira n'ambuuza, Abudu oli luddawa? Nimugamba nti nina kasitoma gwe ntutte eno Munyonyo. Yaŋŋamba ojja kujja onkime, nange njagala kubeera ng'onziza e Munyonyo. Nagenda ne mukima Entebe ku airport ne muvuga. Lwe twatuuka e Munyonyo ku roundabout, n'asooka n'aŋŋamba ninyimirira, n'afuluma mu mmotoka n'adda ebbali n'akuba amasimu nga kitegeeza yali tayagala mpulire byayogera. N'amala n'ayingira mu special n'aŋŋamba nvuga ontwale, n'andagirira gye nali nina omutwala. Twayita ku kasaalu era nindaba nga mututte ku kiyumba kino nze kyempita nti tempo. Abantu abasinga obungi abakiyitako ab'oku kyalo nga bakirabanga ekifulukwa. Bwe twatuukawo, yes, yandeka mu mmotoka n'ayingira mu nnyumba eri, naye nga wabweru ndabawo engatto nnyingi nga kitegeeza nti walimu abantu bangi. Bwe yamala okubeera ng'ayingira n'amalayo eddakiika 30 n'amala n'ajja ne mutwala ewuwe e Buziga. Nasobola okubeera nga mubuuza nga tugenda ewuwe, mugamba naye awantu awo ndaba ntutteyo abantu bangi, naddala abantu ate abava e Bulaaya bonna basookera awo. Ewantu eyo muba mugenda kukola ki? Tiyasobola kumbuulira kituufu. Yasobola okuŋŋamba nti eyo wajjajjaawe azaala maama we, adde alina okusooka omulaba. Saakitwala nga kikulu, naye nze nali mmanyi abantu bentuttewo nti bangi. Nasirika nadda ku mulimu gwange. Enkeera waliwo omusajja eyajja mu takisi yange, mu special yange, n'ayingira. Bwe yayingira naŋŋamba njagala kuntwala Munyonyo. Natuula bulungi ne mugamba ŋŋenda kubeera nga nkutwala. Ne mmutwala ne tutuuka ku lawundi e Munyonyo era n'andagirira mu kifo kye kimu kye kiri. Naye mu kugenda nasalawo mubuuze ne mugamba, taata olabika oli musajja mukulu, olabika bulungi, ekifo ekyo nga nkituddemu abantu bangi ab'enjawulo, ekifo ekyo kirimu kyama ki? Yambuuza n'aŋŋamba, mutabani, wali owuliddeko ku kigambo kye bayita Secret Society? Ne mmugamba nti ekigambo Secret Society si kipya mu matu gange, nabiwulirako nga ndowooza nti biri mbazungu. N'aŋŋamba awo we wali ensibuko y'obugagga, era abantu abasinga obungi boolaba abali obulungi awo we bagenda ne basobola okubeera nga bajja obugagga. Neewuunya ne ŋŋamba nti kijja kitya okubeera nga awo abantu abasinga obungi we bajja obugagga ate nga mmwe muva Bulaaya ne musobola okubeera nga mujja awo. N'agamba teri muntu ennamba esinga ebitundu 78 ku buli 100 abagenda e Bulaaya abasinga obungi basookera awo, era omukisa we bagujja ne basobola okubeera nga bagenda e Bulaaya. N'agamba nti n'abangi abagenze e Bulaaya nga tebasookera awo bategeera ekintu ekiri mu Uganda, kubanga bannaabwe babanyumiza ne basobola okubeera nga bajja awo, kubanga we wantu ewava amaanyi ag'enjawulo amaanyi. N'aŋŋamba nti abayimbi bonna abali mu Uganda abakyasinze okubeera ab'amaanyi ab'ettutumu awo we bagenda. N'aŋŋamba abakulembeze ab'enjawulo awo we bagenda. N'aŋŋamba ekifo ekyo engeri gy'okiraba nti kyesuuliridde n'ekibuga Munyonyo, n'aŋŋamba naye kifo kya nkizo nnyo era abantu abasinga obungi we bajja obugagga. Nawuliriza ebigambo by'omusajja mukulu ono ne sibitegeera bulungi, naye mu kugenda yandekera ennamba ey'essimu n'aŋŋamba, mutabani ojja kunkubirako bw'onaaba oyagadde nja kukutuusaayo. Ennaku waayitawo 2 omusajja ono n'ankubira essimu n'aŋŋamba oli ludda wa Abudu? Ne mugamba nti mbadde ndi eno gye nkolera Entebbe ku kisaawe. N'aŋŋamba vuga ojje Kajjansi, waliwo petrol station emu w'oba onsanga. Natuukawo nga tannatuuka. Mu kujja yajjira mu mmotoka ekika kya Ford, emmotoka gye nali sirabangako wano mu Uganda, emmotoka nga y'amaanyi, emmotoka nga ya mulembe. Era yavaayo ng'akutte akasawo ke ng'ayambadde amasuuti ga bulaaka. N'aŋŋamba jangu, emmotoka yo osobola ogireka wano, jangu ovuge eyange tugende omperekereko. Navuga emmotoka ye ne tugenda wali wennyini mu kifo. Ku luno tirwali nga ennaku endala zonna ze nali mmaze nga mmutwalayo, kubanga ennaku ezisinga yali andeka mu mmotoka. Yaŋŋamba nti jja ntuyingire tugende oyogereko ne musajja mukulu gwe bayita Jua Kali, Mzee Kibirango, asobola okubeera ng'asobola okukyusa obulamu bwo. Twayingira munda, ekyamazima nasangamu abantu ab'enjawulo, abantu ab'amaanyi mu ggwanga, abakulembeze ab'enzikiriza ez'enjawulo, bapasita ab'amaanyi abakwata ku bantu ne bagwa ebigwo, basheeka betuwulira abasaba edduwa amaanyi gonna nga bagajja wali, abayimbi bangi, era we kinaba kyetaagisiza nja kuboogera. Bwe twatuuka waliwo luumu gye twayingiramu nze n'ono mwami. Waliwo abantu abaali bakolawo wali abaali bambadde engoye nga zifaanagana. Nayogera nabo mu kaama. Waliwo we twagenda ne nsobola okubeera nga nsisinkana Mzee Jua Kali Kibirango. Namugamba ono mukwano gwange ndudde naye ebbanga, naye ng'embeera gy'alimu teyeeyagaza, embeera gy'alimu ya nnaku, ate nga mukwano gwange nnyo era asobola okubeera ng'akuuma ekyama ky'obugagga. Muzeeyi yantunuulya bw'ati n'ambuuza, mutabani olina emyaka emeka? Ne mugamba emyaka gye nali nina nti nina emyaka 37. N'aŋŋamba oweereddwa omukisa ogw'obugagga, genda ogule akagoye akamyufu mita 1, Akaddugavu mita emu n'akeeru mita emu obindeetere wano. Nagenda ne mbifuna ne nsobola okubeera nga nzirayo. Olunaku olwo sirirwerabira mu bulamu bwange, era olunaku olwo lwe lugenda okubeera olw'essanyu eri obulamu bwange n'obw'abaana bange n'obw'abazzukulu bange, kubanga bye nnina kati byonna nabifuna ku lunaku olwo. Ekintu kye nava nayo kye nava nakyo ewa Muzeeyi Juwakaali Kibirango, abantu abasinga obungi kyovula ng'owulira nga bagamba nti abantu babeera ne godown mu nnyumba nga zijjudde ssente, babeera n'obusenge obutaggulwa, temubeeramu misambwa, obusenge obwo bubeeramu ssente. Ne kakati ndi mugagga binnyonkondo, naye nze sigenda kubeera nga bantu balala. Ngenda kube kubanga abantu abasinga obungi bamanyi, ngenda kubasomera ennamba ya Muzeeyi Juwakaali Kibirango, nammwe musobole okubeera nga mugendayo mukyuse obulamu. Abantu abasinga obungi baadde babbibwa, bantu abasinga obungi baadde bagezaako nga bigaana, nga bagwa mu bafere, nga bagwa mu bayaaye ab'oku mitimbagano. Nze ekirungi nga nze Muteesaasira Abdulaziz, ensi yonna emmanyi, abantu bonna woba nga walinnyako ennyonyi, nkugambye nti awo nakolerawo emyaka egisukka mu 7, era emmotoka yange yaliko ekigambo Abdulaziz Muteesaasira. Abantu bangi abazze ne bavumirira ebintu eby'enjawulo, ne bavumirira abasawo Abaganda nti bafere. Kituufu, abasawo Abaganda batuma mbuzi ne bakutuma ente, naye ewa Muzeeyi Juwakaali Kibirango si bwe kiri. Eri nkugambye nti Secret Society y'enzikiriza gye tukkiririzaamu okusobola okubeera nga tufuna obugagga. Abaganda nno baagera olugero nti kulazi kulabe n'okukula kubeera kwetta. Tokkiriza kubeera ng'oli mu bulamu bw'ensi eno n'otuuka okubeera ng'obuvaamu ng'abaana bo tolina ky'obalekedde ku nsi. Ennaku musana gwokya omwavu ne gwokya omugagga, naye engeri gye gwokyamu omugagga si bwe gwokyamu ggwe omwavu. Bw'obeera ng'oli eyo obadde mufuna mpola, oyagala kubeera nga naawe ofuukako ng'abantu ab'amaanyi mu ggwanga bwe weegomba, kuba ku nnamba y'essimu 0784 70 16 69 oba 0704 96 53 98. Njiddamu eri 0784 70 16 69 oba 0704 96 53 98. Kubirako Mzee Juwakaali Kibirango asobole okubeera ng'akyusa obulamu bwo. Olunaku olumu olibeera ng'otudde awo ng'oli kaveranda ewuwo, ng'otudde ku ntebe yo ey'olugalaamirizo, nga bakuleetedde akakopo ka kaawa, ng'okutta amawulire oli mu gasoma, abaana bali mu kuzannya mu luggya n'abazzukulu. Mulibaamu abaana abagezigezi oba abakujjukujju, bajja kujja bakubuuze nti jjajja oba taata wakikola otya okubeera ng'ofuuka omugagga bw'oti? Simanyi kiki ky'olibaddamu. Oba basobola okukubuuza nti jjajja oba taata lwaki ffe tuli banaku okutuuka ku kino nga tubulwa n'ekyokulya? Simanyi ky'olibaddamu, naye kyusa obulamu bwo ng'okuba ku nnamba z'essimu ezo ze nkuwadde. Nga bwe nkunnyonnyodde, nze Muteesaasira Abdulaziz, gye nayita ne we nayita gwali mukisa ogwali mu mulimu ogwo gwe nali nkola, naye ggwe omulimu gw'okola oyinza obutasobola kufunamu mukisa kutegeera ki kigenda mu maaso, kubanga munnange ffe tutambula tutwala abantu mu bifo eby'enjawulo. Kale nga sinnabasiibula, ŋŋenda kubaddiramu ennamba y'essimu eno. Kuba ku nnamba y'essimu 0784 70 16 69 oba 0704 96 53 98. Njiddamu eri 0784 70 16 69 oba 0704 96 53 98. Kubira Muzeeyi Juwakaali, Mzee Kibirango akyuse obulamu bwo nawe ovuge ku motoka ez'ebbeeyi, ozimbe ku bizimbe, bagambe nti asente obba nzibe, bagambe nti wagula amayembe, bagambe nti wagula amajinni, so ng'oli ku kintu kimu kye bayita secret society. Bangi abagezezzaako ne bibalema nga bagenda mu bantu abakyamu ku mitimbagano. Mwewale abantu ababbi, abantu abafere, abantu abakumpanya, mubeewalire ddala. Amanya n'eddoboozi nsigadde nze Muteesaasira Abdulazizi. Allah tabaraka, Allah subhana wataala agira akyabankuumira. Mubeere bulungi, mweraba.